Yusufu Musoke, mutuze w'ekire Kabira. Eno ye mbwa ye nga yagituuma lya Daisy. Erinnya lye yajjirako ku importation nga lyerinnya lyali ku kaadi yaayo yava German. Musoke agamba yagigula buwanana. Nagigula miliyoni nnya. Atuulidde bye yagyegombako. Eyina empisa era mu famire bw'oba ogitadde mu famire erabirira nnyo abaana erishosho bulungi, osobola n'ogirekera omwana n'emuprotectinga bulungi, tosobola mukkiriza kugenda nti oba akwate ku muliro nga weeri mugaana. So nungi nnyo erishosho. Kyokka agamba bwekenga omuntu ow'obulabe tesalika mu maaso. Emanyi oku identifying omuntu omukyamu n'eboggola. Sina kindi bwabanga zebubi asobola okumuluma. Tubuuzizza Musoke gye yajja omukwano ogwamuguza embwa obukadde obuna. Nali njagala kuzaaza ku mbwa ennungi eziri pure traders mu Uganda wano. Intention yange yakwagala ku breedinga pure traders. Ebyembi yali tannagizaaza n'akizuula ng'ekwatiddwa ekirwadde kya kansa nga yeetaaga kulongoosebwa. Bwefuna kansa bwe twagiraba kyali agenti nnyo okutaasa obulamu bwayo ne tukola sajale. Ne bw'otunula wano yakava mu sajale eri kavalinga buli kavalinzi. Ebbeere lyonna twaliggyewo ne girandi yonna ne tugiggyawo. In fact ekiwundu ekyo kyavaamu kiro nga bbiri. Okulongoosebwa kumazeeko ensimbi eziwera. Kostinze emitwalo nga 95 so far. Nga tekuliiko medication mulala naye sajale yokka. Yewuunya engeri embwa eno gye zeeyisaamu ng'omuntu mu bulwadde okumala omwezi omulamba. Zino z'olaba zonna wuzi. Ne bw'aba mwana nga bamukozeeko sajale obeera omutya nti ayinza okweyuluma wuzi zino zonna n'aziggyayo n'akosa ekiwundu. Naye nga yo bw'ogigamba nti beera wano oyina ekiwundu ng'ebeera bulungi eri patient bulungi ky'ova olaba nga yawonye. Olw'obugumiikiriza bw'ayo agamba yagisuubiza okugikyakazaamu ng'ewonye kyatuukirizza olwaleero bw'agireese etambuleko ne zinnaayo mu kivulu ky'okutambuza embwa. Abalunzi b'embwa ab'enjawulo basoose kukuŋŋaanira ku kibangirizi ky'eggaali y'omukka wano mu Kampala. Oluvannyuma bazeetoolozza ekibuga. Obwedda gye ziyita nga zireka abantu bawuniikiridde. Mu batambuza embwa mwe mubadde n'amyuka RCC wa Kampala, Shafiki Nsubuga. Tusinze leero tuleeta abasawo basazeewo aba oba abategesi bajje bacekinga embwa zaffe rabies okuli free okubeera nti buli mbwa yonna yonna etali ngeme rabies bagenda gifuna omukisa bagigeme ki rabies leero. Peter Katongole nga ye ssentebe w'ebikujjuko by'okutambuza embwa ayagala kino kifuulibwe eky'obulambuzi. Naye ng'omulamwa gwaffe twagala okwongera okutaapinga okuleetera ddala ensi zonna ez'ebweru kuba twasomba abantu baava mu nsi yonna. Naye tulaba nga singa Minister of Tourism ne Wildlife etuyamba n'etusindika n'etukwatirako omulimu guno tulina programs nnyingi nnyo okulaba nga tuteekawo n'ebirabo eby'amaanyi ebiyinza okuleetera ddala abantu okuva mu nsi zonna ez'ebweru. Enteekateeka eno egendereddwamu okumanyisa abantu engeri y'okulabiriramu embwa n'okuzigemesa okwewala embwa ezitaayayanga singeme ziyinza n'okuluma abantu ne zibaviirako okulwala. Patrick Senyondo, NTV, Kusawemu.